was nze Amos Lovins Mr. Black okuva mulamu mutuba events do the energy Africa drop the price. Energy Africa drop the price byonna byonna wetutwalira mu bulamu mutuba events gonna matabi agali mu bulamu mutuba events. Yeah. Happy New Year too. Happy New Year batuwuliriza bannaye mwebale kubeerayo baniki mwebale kubeerayo anti goli mukugumbya omukwano kati yoba tukuyita baba sisola niki tewejjamu batugamba abasajja abasirika Allah abakubi bagenda tuwulira bajja tuwulira era emsawulira ogenda waniki bannange kati nga nenjogeza olaba face expression yoga niki ono ya nzikakkanye sinza nakwongera ntandalo yeah ongambi wantake Dar es Salaam manake weyagalira mbigo n'entajja gwe nambe ku videos babe ku video za festival je mwali bannake manye mweyagadde ne mukatagga nenga bawuliriza ngera bakimanyi eva fe tuvambi nyumera biwomo kano bakayita ntandalo bali bakutaddeko ku ntandalo y'omukwano omanyi kitegeeze kigambo ntandalo kikigulira nnyo nira ne gaya kikozesa niki nubya kusanga kusande ngenda kussa ku ntandalo kati omuntu yenna atabera kati nga fa abali bakuliddeko ebwayiso wali kumwala ekyabasajja bakyogeranga bagamba oyo tujja musa ku ntandala ze ne bakuleega ne basooka bakkaligamu nga wasobeza omanyi buli kitundu kiba n'amateeka nga ne wano ku record wabaawo amateeka kati bw'osinga wabaawo engonjola naye ffe eri wansi tugiyita ntandalo ne kati kimaginingemu omuntu nga yakussa ku ntandalo waayo omwana oyo naye mutuufu oyo ani eryo li Shakirah sorry nange njogedde kyali So this is the first song 2024 from Amos Lovins. I think it's a special dedication too. So akaimba specifically kasama omuntu so leo yimbidde balala abantu bayitamu abembyokoza da ku nsonga entuufu okimanyi naawe onye namba tukubireko akayimba kyaka ekikeza yangambye mbw akyakawuliriza abantu bamanyi nga bali mu mukwano akayimba ka Shakirah Niki ngote Niki watandika ddi okutuuka awo kussa gyali eyo munnange ya Uganda kakati akayimba njala tukubire Shakirah toga sha lwaki omugezi nti akayimba omuwandiisi wamuyita Amos Lovins namba ya Shakirah ye Uganda akayimba tukubire ko mugabe Amos Lovins yakubira akayimba ntanda dayira gakatano ogenda kimugamba mazima obanga gwakakubidde kimutuukeko naye nga mutima ngamba bambi tokimugamba wano kubanga waliyo n'ebirala ebijja oba excitement ensuse. All right. Writer and producer oluyimba olwo lwawandiikiddwa Amos Lovins ne luproducing bagayi bamuyita God's Beat yatandika ne lukoba mix and mastering lwakatubwamu abalala bamuyita Chemical ayina akantu keyateekamu akawulira akalinga enduulu ako naye ne lumixingibwa Jonah, producer Jonah, and then mixing and mastering. Yep. We watuula ng'owandiika ndi ku jobo yamotuulewo oba muwala we walina ebiseera nga yanoba ddamu omufune oba yalimu ebisima ndi ku ddobo kaali kawoomu nnyo omwana yakiwandiisa ani manager wo biki ebikuleetera okubulaabula
ng'ate oyimba bulungi. Yeah. Kituufu kyayogedde. Bajjukira nga bw'omanyi nti tuli ffe tugabana sayidi zonna. Sosobola ennyimba ezifaanana ndikuddoobo nnyingi kubeera ne betuwandiikidde bangi abalina ndikuddoobo ezityo. Naye era naye wano abalala baatukaabiranga. Mukama mulungi, nze nyinza okuba nga ngwa mu bitundutundu ebyenjawulo mu music. Just nga talent yange njakyogeranga papa Wilboy yayongedde nnyo okunvumbula naggamba no bw'oyimba tonnatuuka kuyimba ddala. Mpaayo okusinga w'oyimba. Kati nja kwebaza mwannyinaze oba mu Luganda oba wani yenna akiwandiise agisindise message tutuuseeko tugenda kwongera okuspicinga ddala ekyo naye nga ky'oba okkiriza nti yonna tusaavingayo. Management yange mensi yonna egimanyi, that is BME Bulamu Mutuba Events. Yeah, my personal manager, that is Manager Francis. Naye nga ffenna tuli under Bulamu Mutuba Events. Omuwala gwe walina ng'owanika ku ddobo kyamulina omuwala kibuuzo kyoli njamu omufune. Kirabika ye yennyini naalabika ye yeetuukidde. Ayinza okunsobola omuntu ayinza okugira n'agira naye nga walina effeyi onsibye entandaalo kupenda mulo onsibye entandaalo bweguba mwenge wankuba nnyo onsibye entandaalo kupenda mulo onsibye entandaalo bweguba Pulira. I promise everything in plural, non singular. 'Cause you wash away all the darkness and set the light. Kanumye bali abamenye omutima bonna. Omwana yanfuna nteeba mu katimba wali mu nsonda. Yawona bakisasi kimu yafuna nze asuza magazines. Omusana nze mpewe ennyinjera duvet. Gwe bw'onsibye entandaalo kupenda mulo onsibye entandaalo bwe guba mwenge wankuba nnyo onsibye entandaalo kupenda mulo onsibye entandaalo bwe guba mwenge you make me lose control. Lovins okay butereevu ko 90s. Omwana alina ekiga kye yakozesa mu laavu alina gwe yali ayogera ne munne nga bali mmotoka nti gwe naawe woogera bwoti naawe otama nga nti baali bagamba gwe nabwe yakigamba nengana bw'atuuka bw'ati atama nange situuka bwe ntyo teyakozesa lyalimu erinnya lya blood wange yali ku Spark TV omumanyi alina omutwe omunene asiga omumanyi kyeyagamba yamuyita linye ono agambye osobola mumpola omumategedde gaayo oyo erinnya ly'empozi yani asinza mukikya nedda Tandalo, kupenda mulo, onsibye ntandalo, weguba mwenge wankuba nnyo DJ Niko akabi bali kutuweereza ate nga bali kutuleetera mwana mulenzi Amos Lovins yamani tuleetedde akayimba onsibye ntandalo bananga akayimba kalungi DJ Niki akayimba ka mukwano manange mwana obale kuyimba bulungi Amos Lovins ate nga naye akabuzo kange njagala ombuulire oluyimba gwe wali okubye n'ogamba nange bino gwanyumira. Okay, webala okuwuliza. Hello. Yes, webala okuwuliza. Yo wagwan bro. Nengoza nina ettagali ndi mu ntandaalo omwana yandize. Omwana akussa ku ntandaalo. Baali bakutaddeko ku ntandaalo. Kiki ennyo ki ekyatuuka eyo kyunnyonnyole. Yeah brother.
ekinyigiza muno wenga mpozera ekinyigiriza nakyo kifuba ennyo nnyo kuba nange nkinyigiriza sinna kifuna ekyo mukyala gwe neegomba mukyala oyo omukyala omuyimbi omukyala ye tugende mateeka twamuyisizaamu dda wano bwe tunaamwogerayogera ennyo bagenda kugira kulumba nnyo kitegeera nalabye n'agamba nti omuyimbi omu yamusaba kukolabo nga yagala asooka agende we mubikolera ddala balayika babikolera ddala abo naye bambye bamuleka omwana talina ttagali mukyala waddembe yabuuza oluyimba lwe wali okubye nawe nayamagamba nti olona lusabudde esufu buli nnyimba zange kubanga sinza kukumenyera zo kubanga ziviira ddala mba nnyimba onagambye bwati kandaalo ke kayimba akapya ongambye next week otakayimba akalala tugenda kutala vidiyo ya oluyimba baliyita woman tukyayogerako oyo omu owendandaalo woman tuluwuliremu nga tonawula ate kyekiganda gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okukubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulira n'entambula eri abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala mu maaso okuva ku nassale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 773 73 359 Naye nooti 757 nooti 6 26 96 Shehan Standard Primary School we invest in education. Oyagala okuteekerateekera omukolo ogw'obuvunaanyizibwa ngenda mu bannaffe aba Top Care Restaurant abasangibwa e Nalukorongo ku kizimbe ky'Amakanga wano ku Masaka Road nga balina abafumbi abatendeka obulungi ate nga bateekateeka emikolo egya buli kika. Bannaffe aba Top Care Restaurant bakola ne outside catering saako ne delivery emmere ekutuukako awo wennyini w'oli. Kola order yo kati opiyo kuba ku nnamba y'essimu eno bakubire ku nooti 7 nooti 1 25 25 oba nooti 772 34 43 bannaffe aba Top Care Restaurant bakola omukolo gwo n'otaguddamu. Tekyabadaza ku Masaka Road, Chiwawo ku Mityana Road, Busunjo, Baka, Mende Kohima Road, Bombo Road, Gayaza Busiika, Gayaza Kayunga n'okwetulula mukono yonna saako mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo. Basoloza amayumba g'abapangisa era nga bazimba n'okuwa pulaani z'amayumba. Senjale bebokka abakulaakulanya omuntu wa wansi n'okumuzzaamu essuubi.